Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kawanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange nno olunaku olwaleero nsaba atwajjukanyeeko ku bino nabyo ate tubimanye obadde okimanyi munnange nti amannya g'ebika agamu gagenda gafa so nga ate okufa kwago nkuba kwoleka akufa kwazimu ku mpisa zaffe n'obulombolombo ko n'ebyafaayo byaffe nga Abaganda nzikiriza olwaleero nkuwe amannya n'amakulu gaago naawe ogamanye otuume erinnya ng'omanyi kye litegeeza. Erinnya Ssegobe munnange nno erinnya lino liva mu kigambo gobe. Eggobe nno biba bikoola bya mpindi bye bafumba ne bakaza oluvannyuma ne babisa okufunamu obuwunga oba giyite ensaano bwe bayita eggobe era nga babulya obuwunga obwo era babulya nga nva bwe bassa obuwunga obwo mu binyeebwa oba okufukamu amazzi n'omunnyo n'olya eryo nno lye bayita eggobe era mwe muva erinnya Ssegobe. Abange ebyo nno osiibisuseekaawo wabula munzikirize nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.